Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mrebe afa mulungi. Salam. Zene program obulamu bw'omusiraamu de Rashid Kiwanuka. Program obulamu bw'omusiraamu tunuulira ebyafaayo by'obusiraamu, ensomesa mu busiraamu, enkulaakulana mu busiraamu n'okwegatta mu busiraamu. Olunaku lwaitu olumu byafaayo. Tugenda tunuulira ebyafaayo by'obusiraamu. Abaffe obusiraamu buno bwabunyisibwa butya okulaba nga butuukako naye nga bakadde baffe ababubunyisanga baakozesanga embeera ezo ennungi okulaba nga bututuukako mu bulungi nga aye tebakozesezza maanyi. Twagala tunuulire nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yakozesa atya okubunyisa obusiraamu n'abwagazisa abantu abalala okulaba nga bubuna. Sheikh, mulabye efunto lyakusala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nebaza ekitongole kyaffe kino ekya Star FM. Star TV. Olw'omugaso gwe baagala okutuusa eri abantu naye naffe okutuwa obudde okuba nga tuteekayoko ebirowoozo byaffe eri abantu baffe. Muganda wange atulaba omusiraamu oba atali musiraamu. Nga sinaba kugenda mu maaso n'ennyanjula muganda wange Kiwanuka gy'ayanjudde, njagala nkusanyuse n'ensonga nga bbiri enkulu. Eri gwe omusiraamu ali mu busiraamu nga tomanyi obusiraamu kye ki, ojja kukaluubirizibwa okubutambuza nga tonamumanya. Kubanga ffe abatonde kuno ku nsi tuyina eyatutonda ye Allah. Ne bwe yali atulondera eddiini yagituma erinnya Islam. Islam abambaga Islam, ekyo si kituufu. Tekiri Islam, kiri Islam. Islam kyava mu linnya lyennyini lirye yennyini omutonzi ayina erinnya baliyita Assalam, mirembe. Erinnya ye Katonda mirembe. Kyova olaba tutandise okukaluubirizibwa n'abamu ku amaseeka abawalimu abakugira abagoberezi baabwe okwagaliza emirembe abatali basiraamu so nga nabyo bitonde bya Katonda. Oyo mirembe yennyini Katonda mirembe. N'olwekyo ekkubo ery'okumutuukako yayagala baliyite mirembe busiraamu. Ekiri mu ddiiro kiri baabutambuza batya? Nabbi yabutambuza atya? Muganda wange mpuliza bw'obeera ng'oli imaamu, oli sheikhe, oli kaadhi, oyina obukulembeze bwonna mu ddiini y'obusiraamu. Baako otudde otandika okubaako n'ebintu by'olowooza naddala kw'oyo gwe wasikira mu mulimu ogwo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ekisookera ddala mu bimu ku bye yakola yayina ebintu bisatu bye yakozesa. Ekisooka ekkubo mu Luwarabu lyetuyita ijitimaiya, ekkubo ery'abantu, embeera z'obuntu, ndoza mu Lungereza kye tuyita social, social activity oba social social affairs oba interference. Yayingiranga atya mu bantu? Yakolagananga okukolagana tekunnabaawo. Okuyingirayo newakubadde nga siwandowoozeemu siwanzikirizeemu yayingirangayo atya basobole okuggulawo enkolagana? Ye okuyingirayo atya basobole okufuna bwe banaakolagana ng'oli ayina enzikiriza ye n'ono ayina enzikiriza ye. Ekyo kimu. Ekyokubiri yali mukozi. Yali mukozi era ne bwe yeewasa mukyala we nga mukozi, mukyala we yagamba nti aa essente zange zonna zonna nzikukwasiza zikozese. Yali mukozi era bwe munaagenda e Makka mujja kutuuka mu kifo bakiyita Madiina
weba muzika no muzika etake eryo lyo nelizimbiddwa ko muzikiti teryamwe wabuwewa yagula gule mu sente ze era bwogenda mu bwakabaka bwa Saudiya mu ministry ya lands etake eryo liri manyaga Muhammad ibn Abdullah era government efubukula nti eribunyisa omuzikiti gwonna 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 mu ttaka lye yali mukozi nolwekyo gw'omukulembeze buli lw'onoobeera ng'okulembera abantu nga toli mukozi oyinza okufuna ekizibu ky'okubakulembera n'olowooza nti bo be bazibu oba guno omulimu gw'obakolamu muzibu so embeera gy'okozesa yeekalubya omulimu guli kuba yeenyini mukama wo yali mukozi nga bwobeerawo kyetaagisa okukola mu busiraamu ye yasooka okulaga nti kikolebwa bwekiti bw'ebeera zaka nga yasooka oggibwa n'abaga tutole zaka era waliwo n'ensomesa eyo mizikiti gyaffe abaga nti nabbi ayinawe yagenda sallallahu alaihi wasallam n'asanga abalimi b'entende mbu nga ye atuyigiriza nga tamanyi bwe baziwakisa mbu n'abeebuuzaako olwo jibuliru yali luddamu omugaso gwa jibuliru eri nabbi ono gwali mugaso ki ono ye yali alina okulagirira ebyo biva ewa katonda okuka ku nsi ekyokusatu yali gavumenti enkulembera y'abantu ebintu ebyo bisatu kakati buli lw'oba oyagala emirembe okuva mu kitundu ebintu ebyo ebisatu olina obisikirako ogenda okubyamu obukozi engeri gy'oyingiraganamu n'abantu bali n'enkulembera gy'ogenda okubakulemberamu teeka okubimanya ebintu ebyo teeka okubera ngaoli mukozi omanyi bw'oyingiraganamu n'abantu enkolagana yange n'abantu bali nti olw'emirembe waliwo n'ebintu ebimu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam byatuukanga n'okumuggisaako ekitiibwa kye n'akyemma n'ategereka ng'omuntu owa bulijjo emirembe gisobola okubeerawo awo kati wewali kalumanywera awo wennyini wewali kalumanywera kasita ekyo kigaana bino bijja kubeera nga bidobonkala no mu bimu byenjagala okulaga musiraamu munnange ayagala okuteeka embeera ey'obukambwe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama mukama we yamutuma omulimu gw'okusomesa obusiraamu bino bye yamugamba omusingi kw'oba osomeseza obusiraamu gwe guno ekisooka audhu billahi min ashaitaani rrajim bisimillahi rrahmaani rrahim la ikraha fi ddiini la ikraha fi ddiini kad tabayana rushudu min alghayi tokakanga muntu kuyingira busiraamu mu kuyingiza omuntu obusiraamu temuliimu kubaliriza omuntu okumubuulira obusiraamu era akukaka teeka ddamba mutume baali mugaana tokaka abantu okuyingira obusiraamu tetukunakukola kutyasa n'amugamba amakubo ag'okukikolamu akola atya udu ila sabiili rabbika bilhikmati walmawizatu lhasana wajadiluhum billati hiya ahsan bw'obanga otuukiridde omuntu ng'oyagala asiraamuke oyagala asiraamuke omutuukiridde oyagala asiraamuke mungu yamugamba atya sooka omanye obudde bwe ekifo mwoli naye embeera gy'alimu ye hikma gwe kenyini osooka noonoonyereza omuntu ono mwagalangira obusiraamu ne buno obudde bwalimu meseji yange anaagifuna ekifo muno mwe tuli asobola meseji eno gitegeera embeera gyemusanzeemu emukkirizisa okutegeera meseji eno ebintu ebyo bil hikma magezi okufumiitiriza muntu ojja mumusanga mumalwa mukulu wa kika naye yagala ayingira obusiraamu n'oyiwa amalwa ge oba notandika okwogera notandika okujerega amalwa gali sooka omulinda agaveemu ajja eno gy'omwagala gwe kenyini naye banakusanga ng'otudde wali malwa ogayiwa bajja kuba seeka yatandika okunywa amalwa ate abadde ki naw walmawizatu lhasana n'ebigambo bino by'ogenda okwogera naye oli ogweyagala asiramuke sooka obitegeke ng'okyali omu obitegeke bibeere nga bigambo birungi
mawedha hasana kakati buli lwo ugenda okusomesa omuntu obusiraamu ng'ogeregerera oba omwongerayo ebigambo byogera biteekwa kuba biwoomu birungi agenda namuga nti wajadiluhum ne bwe kiba nga kyetagisa kutuula ku meeza emu jadal kwe kutuula ku meeza emu ne muleeta ebirowoozo onaleeta ebirowoozo nonaleeta ebirowoozo naleeta ebirowoozo empuliziganya naye mungu aga nti billati hiya ahsan naye bwe muba muwuliziganya era nakyo mukikola mu ekyo ekisinga obulungi ekyokulabirako mu nzikiriza ziri mu Uganda mulimu abakkiririza mu kuzaala kwa Katonda n'obeera ono abatakkiririza mu kuzaala kwa Katonda era mu maaso awo tulina omwezi mwe bajoga nti Katonda yazadde omwana we niri abakitiibwa abakitamwa ngeri ki gy'oyinza okuyingirira oli ne muwuliziganya nti Katonda tazaala ne bw'aba wakuzaala enzaala gy'azaalamu si enzaala eri bayolojiko eno yaffe ey'okumala okutuuyana n'okunyooma n'okukakana Katonda azaala atya enzaala ya Katonda yeeyo nga gwe bonaogenda ku luzzi noga nti mwana wange ntikaako litaba mwana wo nekunga mwana wange ntikaako kitiibwa ky'oba okitaddewo waliwo ekitiibwa ky'oba omuwadde n'okusembeza okusembezakwanguyiza embeera eno nolwekyo Katonda waba yagaa nti mwana wange geno mpitira abantu bange yali ategeeza kuzaala okuli biological oba yali ategeezaamu okuzaala okulala nefanaganako ngebyo omuntu oyo azaaza Katonda gwe ky'otakkirizaamu mukwatagana mutya jjukira nti eddiini yo bagiyita ekkubo ery'emirembe eyo principle ino gikuma gwe asomesa obusiraamu nolwekyo era tusanga mu byafaayo nga nabbi bwe yali ayina bakabaka baayita mu busiraamu teyabafuma era teyabalumba n'ategeka ebyokulwanyisa abalumbe waze yakwata ekkalaamu n'olupapula n'awandiika kabaka gundi tuyina mu abasiraamu mugende mu masomero bajja bubuulya bakabaka bano kabaka gwe bayita Hirakili kabaka gwe bayita Najashi kabaka gwe bayita bali bakabaka nga bana omu yaliwe Roma omulala yaliwe wano Ethiopia omulala yaliwe gundi we Perusi omulala yaliwe w'omu mbawarabu abo abakabaka ni abawandiikiranga ebbaluwa egamba bweti bivudde wa Muhammadi nga bigenze waka ebbaluwa eno eva wa Muhammadi ng'egenda ewa kabaka gundi nkusaba oyingire obusiraamu nkusaba si nkulagira nkusaba oyingire obusiraamu naagimuweereza kabaka oli bwe yaddangamu ebbaluwa ng'emuga nti ku nsi tekubaako bakabaka babiri bwe nayingira obusiraamu onoba wansi wange nsigale nga ndi kabaka yamuddangamu bw'ati ebbaluwa eno yagisomanga uliza empuliziganya erye eri diplomatic okuwanyisiganya bambasadaz abakungu bano yamuddangamu nawe bw'onooba okaluubiriddwa olw'obwakabaka bwo kale kkiriza bano the subjects bubayingira obusiraamu buno bwakabaka busigale nga weebuli nkira buzitowa gw'okaluubiriddwa olw'ekitiibwa kino ne bano abakuli wansi bubakkirize omulabefu omulungi tuli mu programu obulamu bwomusiraamu obulamu bwomusiraamu tuyigiramu bingi tuyigiramu ensomesa y'obusiraamu ebyafaayo enkulaakulana n'enneeyisa y'omusiraamu olunaku lwaleero tulina ebintu bye tuyiga oba oli waabiwulire olabanga ebya bulijjo naye these are the doctrines bwetwagala okutambuza obusiraamu n'okububeezaawo n'okulaba nga tubunyisa awalala sheikh agambye nti okwagazisa ensangi zino tukirabye nga oluusi abantu basingana ne balwanagana oluusi ne wiina ayagala kukaka abantu sheikh agambye nti nedda ne bakaka nine Sheikh Jalaluddin Luwaga Sheikh mbadde ndudde omufuna meza myaka nga mulamba naye alhamdulillah allah mundeetedde tusinkana ayongera otusomesa Sheikh tukomyewo okwagazisa okwo kakati edda bajjajjaffe ne bwolaba nga ku mirembe okuva mu 1842 obusiraamu bujja mu Uganda okutuuka mu ku ntandikwa y'ensanvu 8 awo amaanyi n'entambula y'obusiraamu eyawukana ne 8 paka leero
lwaki nti waliwo omulembe ogumu kulembeze mu kutambula mu kusomesa ne mu bulungi okweyagalira mu kintu amaanyi ago nti byawukana nti olwaleero emizikiti gino mugiraba gyonna gwe baako otambula kati bere gya mukyalo bantu tewakyali muzikiti gwe mumala kusaala ne wayitawo essaawa bbiri nga muggule baguggala ate ne kufu lwaki kati waliwo n'embeera kati etandise okubeerawo nga olina okuyingira n'akaveera mwonooteeka engatto zo kati omuntu asize okusinza mukama ng'osuubira essuubi okuva ewa katonda mu nnyumba ya katonda era ng'ozze kwetonda n'okwenenya by'ozze okola ate kijja kiti oyingira tobbemu kati ojja kulaba nti ensomesa n'enjigiriza n'entendeka byawukanye omuntu emabegako eri okuva mu 1882 amaka gano gaalinga ga katonda emizikiti amakanisa nga ne mu ndagaano ye Geneva ey'ensi yonna ey'entalo bagamba nti amasinzizo tegaalumbwenga era ng'abantu bwe mulabanga mudduka munoonya awali akatale eddwaliro ne amasinzizo nga essuubi bwe liba nguli ne bwaba mwononefu atya walina okubeera kati mu nsomesa zine zikyuka nkugambye twalina wano omukulembeze mu Uganda yali musiraamu n'ayagala abantu babangulwe mu busiraamu n'abatwala mu nsi ezeebweru okubangulwa mu busiraamu kyetutamanya nti ensomesa y'ensi gyabatutte eyawukanira ddala ne embeera z'abantu eno gye bajja okukolera obusiraamu ekyokulabirako singa owangalira mu maka ag'abafumbo ababiri nga balwanyi kiba kizibu nnyo omwana awangalidde mu maka ago n'ataba muyombi bamulwanyi kati ensi ekkiririza mu kuyiwa omusaayi ne bwe kiba ng'ensi eyo sinnaddiini waliwo ensi nga yo eyina enzikiriza ng'era ya ddiini n'obeerawo n'okubeera nti abantu baayo be bannaddiini naye ng'ensi nedda ekyokulabirako oluyimba lwa Uganda olw'eggwanga lugamba nti ayi Mukama Katonda waffe tuwonge eggwanga lyaffe lino mu mikono gyo ayi Mukama Katonda waffe tuwonge eggwanga lyaffe mu mikono gyo n'emmoto yaffe egamba ku lwa Katonda n'eggwanga lyange ku lwa Katonda n'eggwanga lyange kati bwoba buvunaanyizibwa bw'omunnayuganda yenna okukola ebintu nga birambuluddwa mu makubo ago ag'obwakatonda nga tobba oba ofuna omusaala okuva mu mukama wo okumukolera emirimu eri abantu bakulembera olina kutuukiriza buvunaanyizibwa obwo ne bwe bututyentyanoga nti sirina lupapula kwempandiika musango ogwo sooka ompe sente ez'ogula omupapula ate ng'empapula zituddeko for God and my country motto eba tukitegedde webale nnyo kakati awo wetandika okubulya ffe abasiraamu ketukiddeyere nti nabbi Muhammad bwe yali ne bwetunuga emisingi gyonna egitambulirwako eddiini y'obusiraamu nti temusinkananga newankubadde ng'empagi yebaawudde okujja nga mweyagaliziganyiza emirembe kwali kusaawo mirembe emirembe ne bwe mba sikkiriziganyiza naawe ku nsonga emu oba endala buvunaanyizibwa bwo oba okusooka okunoonyereza ensonga etuganya okukwatagana kubanga aya namba eri mu Qur'an egamba etya egamba nti nno singa ofuna omuntu gw'ofudde omulabe wo noga gundi oyo mulabe wange naye omulabe ono gw'ofudde omulabe n'atandika okulaga akabonero k'okudda waddewo emirembe buno obulabe n'obulabe obukyayi n'obukyayi bukoleki buveewo kuraneega fajnah lahu ekigambo ate tteeka kiragiro fajnah lahu agamba nti gwe kubisaamu amaanyi gaakozesa gakubiseemu emirundi ebiri embeera eddemu nteeko mu Lungereza tuyita declaration gwe yasalawo oli abeere mulabe wo otandise okulaba obubonero bwoli obulaga nti twandiddiŋŋanye
katonda alagira gwe singa embeera egaana okudda mu nteekateeka gwe gwavunaana shek tutunulie zaka bwana tutunulie zaka Zaka, enyinge tugamba mugabe sente zino zimukunganyiza enyinge etema abantu nga musanvu munana mwenda mubu muri mu'allafatil qulub be bantu tina basiramu abamu naye musiramu tuyina enkolagana naye omuntu oyo nga sobola nitugamba nne twabadde awo ne tuteesa okubatuusaako obulabe ebiseera ebisinga kati ensi gye tutambuliramu weesanga nga ku mutala w'obeera oliwo omusiraamu omu nga banno abatali basiraamu balinga bataano naye nga bw'okuba enduulu w'ekizibudika muganda wa omusiraamu jjuma ntunuulire oba maimuuna atunakuleta lukaali kaali tolowooza nti akambeko ke kalina obwogi okusala ekisolo n'akajjooni kalina obwogi naye jjooni okuba omugumiikiriza ayite gwe ejjuma omusalire embuzi eyiye gy'agenda okulya envaze obuntu bulamu obwo gwe gwandibadde omwetowaze eri jjooni onzijjukiriza twabeeranga ewaka kiwendaawo nga neiba waffe nga sibasira naye nga bwe baleeta empanga nga bajja ewaka ne bagamba rashid jangu kasomola okusalawo ogamba nti omaye kukyemisana kuoli kiki kambeke ke katasalo bakako ke kasala ennyo ekisaakaati kye waba egaldi nasala enkoko ye yiye era waddemba okugisala naye kiki ekyamuleetanga n'olwekyo muganda wange gwe jjuma andaba aba maimuna obwetowaze kiragiro ekyalagira omukama waffe atuyigiriza obusiraamu wahfidh janahaka liman ittabaaka min almuminin ne mugamu ku mateeka ffe kwe tutambulira abasiraamu kubanga omuntu ayinza ogaa nti leero kiwanuka yatuleetedde seeka atategeera na bintu nga obusiraamu butulagira jihaadi jihaadi noyogera ku jihaadi kituufu jihaadi ne kiki kyotegeera mu jihaadi kubanga qur'aani yenyini eyogera ku jihaadi emaani naga nti la tatadu temulumbagananga abantu temulumbagananga abantu era ne programu eno gyetukola ali ku kamera bamuyita jalobi musajja mukristaayo agenda gyegitinga bamuyita vincent wamundu musajja mukatuliki naye kyali mutaawa weegeridde juma nga obusiraamu tebulina kulagira kulumbagana omuntu yasooka okutegeka embeera z'oku ne gundi bw'otunulira obulamu bwa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama by the way qur'aani bw'oba ogisomye mu suratu nisa aya 97 bukugamba nti ne bw'omala okuzuula nti wano wempangaalira nyigirizibwa tebukugamba kukuba bikonde tebukugamba nti kuba bikonde bakugamba batya senguka wano bakunyigiririza ogende awalala bakadde baffe mmwe abali mu ddaawa wakati oli mu ddaawa nti ogenda kubeera mu ddaawa lujja kubeera mu ddaawa nalo lujja kubeera ddaawa kuba oli sheeko ekatalaawo eriri tuli ku mirongo gyo netubuulira tulina kukola tutya kakati gavumenti yaffe eno ennungi yateekawo omukisa era obukulembeze bw'abasiraamu bulondwa bulondwa mu kulondebwa okwo kyamukisa mubi nti abalonderebwa okukulembera obusiraamu abasinga balondebwa lwakuba nti mwana wagundi newankubadde talina busobozi ekyo kimu ekyokubiri abakulembera obusiraamu lwaleero abasinga obungi balowooza nti oyo yeka eyasomere saudiya yasobola okwogera ebirungamya obusiraamu naye tugenza okizula nga kiriganga sitera kwetonda ne ku kino ŋenda kwetonda olw'ensonga nti tuli tutambule tutya okutuuka eri emirembe naye ŋenda kyogera nti kiringa ku ludda lwa gavumenti eya wakati olwaleero ku baweereza ba gavumenti eya wakati ebitundu 80% balokole kyenandisuubidde nti tewandibadde muli wanguzi lwaki enguzi esinze ku luno ratio y'enguzi lwaki esinga kati ng'abalokole be basinga okubeera nti abatyennyinyinyo katonda neno mu busiraamu bwekiri
Lwaki okukubagana n'okutabeera na mbeera ewuliziganya ezeewo oluvannyuma lwakufuna bagunjufu aba diguri nga bava kutendekebwa mu ggwanga erirya obwakabaka bwe Saudia lwaki n'abatukulembera ne balowooza nti ezo zennono z'obusiraamu olina kubeera ng'oli arrogant notorious olunolyoko ekitiibwa ky'obusiraamu okijjayo ekikyamu n'olwekyo baganda bange batuliza mwe abatukulembera mu busiraamu bwe muba mulonda abakulembera ebitongole by'obusiraamu mutunulire merit obusobozi so si mwana waani omwana waani kitusudde mbizibu bingi seka mu bigambo kigambo kimu mulali waffe omulungi kikyo musiriza muganda wange ampuliriza oli musiraamu toli musiraamu katonda bwe yatussa ku nsi bwe yatussa ku nsi yatwagaliza tubeere emirembe n'erinnya lye emirembe ne ku nsi kuno teyatwagaliza amateeka ekkumi gonna ge yakola bwoba ogatunuulidde ku ludda olwaffe olw'obusiraamu ku ludda olw'abakulisitaayo gatwagaliza kubeera mirembe ba mirembe yagaliza munne ekyo kye weyagaza bw'oba oyagala obulamu bwagalize ne munno bw'oba oyagala okulya emmere yagalize munno bw'oba oyagala okussa bwagalize munno tufune ensi eyeyagaza ogenda mu maaso nakyeka ebigambo bibadde biwoomu naye allah buli kimu yakiteekako akadde akadde kaffe kabadde katuuse era akadde kaiwe kaliwo katuuse ak'okuntwala ekyoomu ogenda kumperekera so kitegeeza nti akadde kikulu nnyo mu bitundu bye tukola yensonga lwaki nesa tv yatuwa akadde kano eziwera eddakiika 3:28 tulina okukomaawo tulekere ne bannaffe bagende mu maaso guba mutima yeddako guba mutima program yekulaga omuntu ebintu by'ayiseemu obugumu bwayiseemu okulaba ng'afuuka eyo kyali nebaza Sheikh Jalaluddin Luwaga okubanga ebigambo bibadde biwoomu oluusi agende n'atematema ennyingo ezin'ettaano naye nga bulaba bwazitematema buli kimu kyajjamu kirina ekikuwa eky'okuyiga nze nabadde tunudde ebyafaayo nga mirabira wala naye abisembeza paka wendi naye ndabanga na wano wendi wennyini nnyini bwe mba nga ndi musomesa daawo na ennyingo ze n'okutambulirako okwagalisa jjalu ng'ali ku kamera obusiraamu buno n'abwagala n'abweyagaliramu bwe mba nfunye ekyokulya ne mmanya nti jjalu genjala emuluma n'essimusiryanzeeka n'ensoka naye nemuwaako visente bwe mba nga nfunye omutwalo naye nga akamuweyo essatu nange nsigazeekaawo bwe busiraamu obwo busiraamu mirembe busiraamu kwagalana busiraamu kwetoowaza n'okussa ekitiibwa mu bannaffe sisobola kusukkawo awo nze Rashid Kiwanuka sookera ddala ntumira famira yange yonna sira bamenya naye nina abalenzi ababiri abo Pakistan ne Shukran allah abansaasirire mubeere abaana abalungi abagasa eggwanga lino nakulahira nze Rashid Kiwanuka nebaza jaruge ku kamera visenge omusunsuzi assalamu alaikum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah'a emanet olun.